Atendele zewa mufuko kutendele zewa ni Allah subhanahu wa ta'ala atatende bana matendo agali mu bukende ngoga ni Allah yanne rabira Allah tamanyi Allah namuli yako uchi basilamu mbega yi dababi ugena nganga Qur'an echakka Allah yabagobera mu busilamu fo Qur'an techakka osigalo osalo osiba nenga ibada zo Allah takyazikiriza. Mwewale okutenda Allah n'ebitende ebikendevu. Allah tamanyi. Allah ono yanneerabira. Allah ono namulyako ki nzooba. Omulyeko ki? Alya. Tumusaba Allah abeere nga sokusasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tuina madhabi bulumaga mutawanya genja ulu. Shekha kugambi ava wano. Aloga tifi thalatha aksam. Ulimi uruo geru aluna. Ulimi miteke meka. Obalu soga, obalu Uganda, obalu China, obalu Russia. Bruno ulimi ulimu, ulimi miteke meka. Ichisoka al-ithim. Ulimi uruo geru dizamu musangu. Tusubira gani chibalagwe nawe wankulira obunya kumata kale ngwa mureka segamba Allah ati Musa anga akwana ati akwanye mu Ruganda abera kwana mu Rwanda byandi ndabi je kiri mboga ya mu Rwanda tufuna musango kimenye olimi ruoyogera lu no funira mu muki ekyo kubiri olimi ruoyogera osabiramu Allah sabira mwani ebanga lyo malanga edduwa yo teri muswala munda Deka kugana kusaba Allah mutumanyiru walawu. Echo kusaba at-tawba. Ukirisibo, ndawa mutu ya, mutu ya. Sila ndawa umu hizo umu ya kaya wandi. Imitubi ya agara. Olema, nyume nyume maulili. Sili mumonita, sili mwukende. Ulimi lume mteke meka. Ufinina mumu sango. Usabira mumu Allah. Wene njiza mulimiro, tawba yu Allah najikulachi. Najikiriza. Lifena banaye. Kadi kyokera ko tusale be kinaba kiti kiwedde yo ngatuke tawba tujja tumugana na mumala yo. Aa. Oshi soka kinyaga tusokere ko kwenenya kuno. Kwavawa. Okwenenya kwatandika di. Sheikh agamba kitabo kyende seyeka. Allah subhanahu wa ta'ala mukuteka teka kwe eguru nensi. Yakimanya nti mu nsi mujja kuba mu bwetaavu bw'okusoma. Ozaava okukola ki? Kyonna ky'osomye. Ensi ejja kuba mu bwetaavu bw'okusoma. Eddiini Qur'an okusoma okuvumbula. Nateeka suratul hadidi mu Qur'an. Ne abananyini Qur'an batulira ntunne ekyuma Allah akyogerako mu Qur'an omuva byonna. Ekyo ng'okirese. Nga mazo kutonda Adam. Na manyanti Adam ono ajja kuvaamu abantu. Ata abantu baina okusoma. Suratul Baqara aya 3 muhimu. Allah kenyini yawa Adam lekicha. Iyo kusoma. Waallama Adama asimaa kullaha. Allah yasomesa Adam amanya g'ebintu byonna. Nibyo tayongera yo bujulizi bulala bonna. Omanyi Adam yakola ki? Yakola ki? Teri musomesa, teri likichara, Allah ikaya aliwo. Na musomesa. Musi muno, mwali mujja kubaamu kuvumbula. Obo kuweza, enyonyi, esimu, laptopu, microphone, motoka. Allah lacho na achiteka teka. Musura tu namuli. Aya yekumi netano, Allah agamba. Kuna atayina Dawuda wa Sulaimana ilima. Mazima twa wa nabbi Dawuda ne Sulaimani twaba wali kicha yo kusoma. Dawuda yasoma kuweza. Tumuandika mu bibiliki. Dawuda yasoma ki? Kuweza. Yali muwezi. Yali muwezi. Era Dawuda yali anga mu emali ngevudde muntu yoze. Kati kuweza ku Dawuda kwe yayiga. Era kwali kuyina kusomesa abantu banaba nabera munsi. Sulaimani ili muyenzibu. Allah jiamua. Yonzibu. Na ime na nini sumaka katono.
aba police ne basingo kusoma ilmu ya nabi Sulaiman ero police bamalo kusoma na amala basine siwa university nagana mutendekero e masindi abagenda kuyiga kunonyereza agenda kuyiga kulaba mu intelligence aina psychology wa police akwata abantu basatu nagana one mulaba one bemiga yogera kyenja gara teta na musa nebe nachikuba kijja kuogera ra police yini mu bebagirina bebagirina nagande ngwena mono okolotia wabbie loja kuogere mundu jeni laga manti bakuta babbie sente babakwatide masindi ne mundu ne bogera je bazu kweke kamu cyane anya bakuba bogeze nibyo nabiyogera nabimara yoro kandi unagama natta ne mutana ne mutugira bwo ne muteka mu kibira ne musala bagenda muta rwacyabiyogira Abasilamu abasiga bo ya police bagirimu police kandi bagibera ma babaseka ibyidda twazirimu Nanzu kula police ne kula banga mugira wa matala ngati babanono Lumu alo musajja yali mubbi kumedankaga mwena gapu babbi balivuka balinga batano babbi kadi bajjo kwata ko mu makage bamuze muse bempingu hayo ko kwaze nyumba yona ne baze nyumba yona ne baze nyumba yona ne basanga me namba ze mu roka mpiti biki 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 ne gwebaga mu musinga singa ogenda baga mu balambwensi singa singa yaliko sibe musipyo mu myufu baita kesi ngezi tondo bagitika ngana alozio fungo iko wapi kuluka kufuru satu bano nye bisundo ne bibabula namano nye bisundo ne bibabula esaba namba ne kitu bano nye bisu te banda bamenya kesi ya chuma kale na musinga singa ba kola bata anonya bali achuko mudu mudu kumbati na tulindo musibe uya musanga tunude wali bisumulu amuchitegede yagira ngamanga ayira nagira bwati yamusanga akoze bwati yagenda bugenzi wabwe nafuna iyo nkondo kutoke ekwate kitoke najja nayo nagira be hebe akwashwa simugabi kumbi bine bigwa wansi kate irimwe bagikora shi amaso akurunda bwati na manyanti go nebono kuri musanga waguziza kate irimu ya Sulaiman bibagirina olagala rwenye nyanga na manyavikiri kitusomi sana fya yogeranga na manyo sana fya yogede yekaye funa elimu nega na ba police bano na amajite bagirina ditana basira era ku murembe gwe ku government ye ya Sulaiman minister of information liali furungu minister wa maulire liali ki furungu hododo elimu yabwe ya nabi Sulaiman ndi basira Dawuda afuna elimu yakola ki kuwesa kati okuwesa kutandika unabi Dawuda ekirala kyali kirina okubeera mu nsi mali mwina okubeera mu kufa nga abantu bajja kukola ki bajja kufa omuntu banabanga afudde banamukolanga batya kati Adam alayhi salatu wassalamu yazalanga abaana babiri babiri mulenzi n'omuwala mulenzi nga abazaliddwa ababiri omulundi ogumu beb'oluganda bokka bana basigadde si baganda be katono omulenzi n'omuwala ono yafumbirwa ng'ono ono n'awasa ono mukitegedde kati bana babiri bazaalibwa omulenzi n'omuwala n'omulenzi n'omuwala katono omulenzi ayina okuwasa omuwala ono ono omuwala afumbirwa oli n'eddenzi ligamba siwasa gwe bazaalibwa naye omubi gutwale kibifi kyebazaalibwa nange mpasa owange Dawuda abaga nti ono muganda wo oli simu kati aa yatwali kiri ekibi bakinzike mu mpa ne balwanagana ne balwanagana omu natta munne teri muntu yali afudde mu nsi oyo yasooka kati omuntu asse munne maite ebyawo naye atudde agamba ajja kuvaawo ali tamanyina kufa famasa llahu ghuraba Allah kye yava asindika namuŋŋoona sura Maida aya 3:1 kye yava asindika namuŋŋoona
yakhuthil ardi namungona zajabiri nezirwanagana emune tajinne wayo bimalo kutajinne wayo netakula mutaka netakule taka nesika gese negizika nga Allah chichi agendera mu yazira tachi yahu ya kaifa yuari saud akhihi Allah yeta namungona eragona asemunne ne mwana asike njole ya muganda we kisana basira kado kubona kitabira ni buli anafanga irimo yo na Allah yagireta akisomesa abantu kanafanga ajja kuzikibwanga kisana basira ebida ko ane omana yayo gomba singa benenga namungone no nange nsika muganda ngude kujja kutugwako ekisemba yo ku nsonge eyo Allah amene subhanahu wa ta'ala abana abantu bajja kusobya bajja kola ki bajja kusobya ni abantu nzo omuliro nejja nayange abafu bonna basobye babere muliro ejja nesigale ngange rere nada kansugule omulyango gwa tauba abananga basobezza bonna banene nyanga kati kyava ibilisi evuddeyo mujala ejemedde Allah nagamba nti ya Adam atu anta wazawjaka fil janna wazawjaka janna adam ne mukazuo muingire muki faqula min haythu yutma wal tarba haji shahadi shajara fatakuna min adh-dhalimin nagan adam ne mukazuo muingire muki mujana muliye bibala byonna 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 ebiri mujana nete musemberera ngo muti guno sina muyennali wano lwayo nange kuendi twine ndoza yatike bwama bazungu na abayimbi omuyimbi obuyimbi n'abazungu ne batusaa mwendowooza ne kalikya zaffe ti Adamu yasuba ne Hawa bakola kikola kyakwegatta musira obeera mukafiiri nti bakola kikola kyako oli yali mukazi we Allah era nga mukazi we n'abateeka mu jjala fe twabeerangako mu nnimiro mwe temwalima naye nga ennimiro ewaffe eri mu muwogo mulimu ennaanansi mulimu ebikajjo mulimu mangada mulimu emicungwa nga muzeeyi atugamba mugenda kulima okuva ku makya musale dhuhuli abalya mulye muddemu munege mwanyi naye temukwata ku mangada mulye byonna ebiri mu nnimiro temukwata ku ki ne tulya ennaanansi ne tulya ebikajjo ne tulya biki ne tukuma ekyoto ne twokya muwogo temukwata ku mangada akukkiriza okulya ebiri mu nnimiro naga tokwata ku ki guli gwali muti ebibala byali kuki ku muti so sinti bakola ekikola ekyokwegatta ate omu ne mutu gamba kale kikwegatta naye sitaani yakema Hawa nalya ku kibala nateekerako Adamu naye Adamu gwamusinga yandiganye zimanyo omusango gwa Kawa yekka kati bavudde ku byokwegatta ate bagenze kuki aye tiyali Hawa tiyali yekka fawasi wataraku mashaitaan Allah agamba bamalo baganda okulako ebibala ebiri ku muti shaitani yababuzaabuza lahuma kitegeeza ki tiyali Hawa bombi baaliwo nebawa n'ensonga lwaki Allah yabaganda okulya ebibala ebiri ku muti bwe munaabiryako ebibala ebiri ku muti agamba nti kambabulireko malahuma rabbukum halu fajara ila an kuna malakain aw kuna mina khalidina Allah kye yabavaganda okulya ebibala ebiri ku muti guno mbabuulire ti bwe munaabira mugenda kubeera bamalayika bwe munaabira ku bibala bino ti mbadde bakuva mu jjana naye bwe munaabira mugenda kubeera mu lubeerera kati bannabbi tebaasobyanga nti toyendanga n'ayenda toba mu minzane nabba bannabbi baasobyanga ng'alaba kyagenda okukola kirungi okusinga kino kyakola ki kyali kusikwonoona bali Rwanda yazze ti omwe mitwali eneja ya Uganda nakufula ani roni mutambuze ebigere paka e Rwanda naba Sudani naba na Kenya mitwali eneja ya Uganda nti gola nti okubeera ng'olina langi ey'omuzungu ofaana roni tola nti kirungi okusinga kala gy'olina oni mitegedde mitegedde omuntu akala njaga nti nze okubeera nga ndi bwanga anfuna nembeera omuzungu aŋŋende sene zasaba ntono nabbi Adamu yagamba nti okuba nti ndi malayika kisingako okubeera omuki omuntu n'okubeera mu jjana nga sivaamu
nibali ebibala bamala okulya ebibala allah yagamba munsobezza nabagaana seitwani mulabe wammwe nemugoba mujjana mwembeere mujjana azababuzaabuzizza mufulume mugende kujjana mubeere balabe nabalabi kaliwo ekigambo ekigambibwa nti allah yabagoba bali bwereere banoga ebikoola lwaki baali bwereere oba tebakola kiri lwaki baali bwereere nabbi sosoma yagamba ti ebiri mujjana temubirabangako amatu gammwe tegabulirangako ennimi zammwe mubikolerere olyagala allah agobe adamu ne bajje ku nsi nga bali mu ngoye zejjana tuzirabe kyolyoyagala allah yabambalamu ebyambalo by'omujjana ne banoga ebikola byebikako bajje ku nsi emyaka njerabidde nja kuginoonya bamala emyaka mingi tewali alaba munne basisinkana mu arafa oluvanyuma lwebbanga gwanvu ennyo mu arafa we basisinkana hawa ne adamu ne batandika okutuzaala tifena basira bwe basobya allah abikoze mu maanyi ge omwanyi bwe bwayinaamuye ebyekwese n'ebiriwa n'abagambe kale musobezza mwetonze mwenenyeza naye mukole tauba tekimala ekigambo kyeyabasomesa bakole tauba nayo aya mu Quran edwa ya adamu ne hawa kimu suratu al araf yakusoma ogende mu aya paka kwa bini musatu okuva kwa bini mumekao webye nawe bini allah yabasonga qala bagamba labbana amra anfusana ay allah afife mitulya amanyi zaki wala mutakuta rahamna allah bonobanga tutusonyie ate nga tutusaasidde tugenda kubeera bafaafaaganiddwa bataaba alaihim abamu okusoma edduwa allah gyabawadde bombi yabakola ki okuvako allah n'agamba nti kulli ibni adamu khata buli anaava mu adamu agenda kubeera muki tugamba nga nti sinakinsobya allah naye nga bisobya allah bingi naye nga allah nabyegandi omusobya asinga obulungi mu basobya yamanya kyasobeza n'akola ki neenenya omuntu bw'agaana okwenenya waman lam yatubu falaika humu zalimuuna omuntu wenna bw'akola ezzambi ate n'agaana okwenenya allah yagandi abo be bajeemu abannamaddala okoze tauba ogaanye okoze ezzambi musango bw'ogaana okukola tauba musango gwakumeka gwakubiri gwakubiri nekyo kikakataku buli musiraamu ate oba okola netauba otomenga kumanya nti nyinanyi kyenkoze saza salaamu ove muswala osokera kuki takibiri nabbi yagamba takibiri yekola ki thumma istighfar nundi emeka kale muswala nga okubanga olina byosobezaamu kizibu ogimalako nga nemikono gyonna okozega nabbi bwe yagamba paka lomaliriza tolina kyolowoozeza kyonna muswala mbaka yagamba saa sallama mwenda njagalaku atalowooze muswala ku juba zange zino ngenda muwaako emu abinaatujja kulowooza banaga nti ti zisijja kulowooza kanjisaali nasaala nasola salaamu namugamba tolina kyolowoozeza ya rasula mbadde kuswala yokka ne sitaani yankemyemu naga nti eri esinga obulungi singa jampa kati istighfaaru bwova muswala al istighfaaru kusaba allah kukola ki byosobeza muswala naye ate waliwo edduwa eri mutahiyaatu yesigenda kusomesa simwemuli basiraamu walodwel mutahiyat allahumma ghafir ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama alantu wama asraftu kyenjagalamu allah nkusaba onsonyiwe byeŋŋendamu ewala ennyo ennyo mukusobya waloli ogenda ewala nnyo mukukola ki muzeru basiraamu kono nasadde swala n'abaako byasobezaamu al istifar banaswala istifulla emumala naye ate olina okusoma tahiyatu esembayo nogat ma asra oine waliwo ate abeera muswala n'agenda wala nnyo ate mukusobya muswala
hamna rabbil alamin luka kazina ansiba malika mende nanda wiya ne stokisi ne capital allah nsuke wa mukodemu wange najja na nkumbi nendelewe butambala kati sitofate kumala tegena kola chi ali tumala kusema duwele yo mutahiyatu esemba yo makadam tola jusoma magala kuduka kugenda kukola nule cho tauba yo jatandikira gabuli anasobya aino kwenyeri allah na atategedde nti nsobeza aino kola chi okwenenya